akaseera kano mukkirize inshallah taala ntuuze Sheikh Abdul Karim Mugendera mu ntebe eno akaseera kakwanukula bibuuzo ebimu ku bibuuzo ebyabuuziddwa. Nja kusaba muganda wange Sheikh Nabil ojjeko ku meeza wano tuyambagane mu katono. Sheikh Abdul Karim ono musiraamu abuuza agamba nti assalamu alaikum Sheikh, embuuza navaako mu busiraamu nemmala nenkomawo. Muganda mwabuuza nti Sheikh, navaako mu busiraamu nemmala nenkomawo naye mu kudda teri yantooza shahada nze nagyetooza. Sheikh, ekyo kikkirizibwa? Sheikh, ekikkirizibwa nkoze buli mulimu gwonna Allah ansonyiwe naye nkoze ntya? Bwe kibanga kisoboka nyamba ontooze shahada kati kubanga buli ssaawa mbeera neeraliikirira era nsaba Allah ansonyiwe. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyakum Allah wa bayyakum. Kusooka muganda waffe yabuuzizza ekibuuzo. Omuntu yenna bw'aba avudde mu busiraamu, ekimuzza mu busiraamu kubanga amenyawo obanga ajjawo ensonga eyo eyamujjisa mu busiraamu. Bimaana kitutegeeza bw'abanga yalangirira nti obusiraamu mbuvuddemu, kyandibadde kya buvunaanyizibwa alangirire nti nkomyewo. Tekimwetaagisa kuba nti afuna sheikh amutooze shahada, wabula kasita agamba nti nkomyewo mu busiraamu era ngenda kutuukiriza byonna bye nali mpakanya, kiba kitegeeza nti butereevu akomyewo muki mu busiraamu. Tekimwetaagisa kuba nti afuna omuntu amutooza shahada, tekimwetaagisa kubanga afuna omuntu amutooza shahada. N'obweraliikirivu obwaliko insha Allah huwa ala khair, kitegeeza nti omuntu oyo alimu obulungi bungi, era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akunywereze ku busiraamu, akutaase ebyo byonna byonna ebyali bikugudde okujja mu busiraamu. Tusaba Allah akunywereze mu busiraamu. Naam, muganda waffe abuuza agamba Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mbuuza singa maama wange ampa oba ndagira okumusitulako emigugu ng'agenda mu kyalo kulya Christmas, Sheikh muyambako? Bwe mba muyambyeko namulwa ntya mu busiraamu? Alhamdulillah, okusooka kwa byonna ensonga ekwatagana ne Christmas eyogeddwako bingi, bashekhe bagyogeddeko bingi, naye omuntu yenna omusiraamu tokkirizibwa kuyamba ku muntu ng'agenda kujeemera Allah. Kyetugamba nti la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti tetukkirizibwa kugondera kitonde nga tujeemera omutonzi Allah subhanahu wa ta'ala. Bwe tumala okukakasa nti kyagendako si kirungi, toteekeddwa muwagira mu nsonga eyo etali nnungi. Oteekeddwa okubanga omuyambako nga Allah bw'atukubiriza, wa ta'awanu 'ala al-birri wat-taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan. Muyambagane mu kutya Allah. Ensonga erimu okujeemera Allah subhanahu wa ta'ala temukkirizibwa kubanga mukola ki?
mugiyambaganako nabwe kityo bwomanya nti agenda mu mbeera efaanana bwetyo tekyandibadde kirungi kubanga omuyamba ku nsonga eyo. Wabarakallahu fikum. Assalamu alaikum. Sheikh, nsaba kunjawulira wakati wa bannabbi ne barasuli. Enjawulo eri wakati wa bannabbi ne arrasulu. Nabbi abamanyi bwe baali baawula wakati w'abantu abo ababiri, nabbi ne rasulu. Arrasulu ye muntu Allah subhanahu wa ta'ala gwaba atumye eri ekibinja ky'abantu nga azze n'amateeka mapya agaawukanako kw'oyo omubaka abaddewo. Mukitegedde? Gwe bayita rasul man jaa bishar'in jadid yukhalif man kana qablahu. Gwe bayita omubaka yajibazze n'amateeka amapya, shariya empya ng'eyawukanako n'oyo abaddewo. Ate gwe bayita nabbi, nabbi abakkaatiriza amateeka ga mubaka abaddewo. Nabbi abakkaatiriza amateeka ga mubaka abaddewo. Nabwe ekyo tugamba fakullu rasul nabi, buli rasulu aba nabbi, walaysa kullu nabi rasul. Si buli nabbi nti abaki aba rasulu. Mubitegedde enjawulo? Nabbi abakkaatiriza amateeka. Okuwa ekyokulabirako, nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bwe yajja n'amateeka agage gaawukanako ne nabbi yaliwo mu kiseera ekyo. Ani? Isa alaihi salatu wassalam. Mu mateeka ga nabbi Isa, oli bwe yakukubanga oluyi ng'omuddiza ettama eddala ng'akwongera olulala. Kitegerekeka? Nga ye eddiini etambulira ku kusonyiwa kyokka, teri kwesasuza. Naye ate mu mateeka ga nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah atugamba nti oli bwakukolako obulumbaganyi fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum. Bw'aba akubye luyi nawe okkirizibwa okukola ki? Omuddiza oluyi kikkirizibwa. Ekitaaliwo mu mateeka ga nabbi oli yakulembera oba omubaka yakulembera. Kitegereka nti nabbi abaako nabyazza oba byajja akyusa mwoli ku nabbi oli, si tteeka nti alina okukyusa byonna. Kyokubiri nti ababaka abayitibwa abarrasulu ne bannabbi eddiini yaabwe baki emu, mateeka ge gakola ki? Ge gaawukana. Nga nabbi sallallahu alaihi wasallam baga nti al anbiya abna allat, bannabbi bonna taata waabwe y'omu, bamaama be b'enjawulo. Kyategeeza nti amateeka ge gakola ki? Ge gaawukana, naye nga bo basigala bali ku tawhidi y'omu, tebaawukana mu tawhidi, mu kwawula Allah. Naye mugana amateeka amalala basobola okukola ki? Wa ala alladhina haadu harramna alayhim kulla dhi dhufr wa min albaqari walghanami harramna alayhim shuhumahuma. Amadiini gali agasooka kati ng'eyo ddiini ya nabbi Musa alayhi salatu wassalam, Allah yali yabaziiza okulya amasavu. Ennyama olina okugijjamu amasavu, tolina kulya savu. Ate mu mateeka ga nabbi Muhammad okkirizibwa okulya savu oba tokkirizibwa? Okkirizibwa. Kitegedde? Bali baali babagaana, ffe tokkirizibwa. Nabwe kityo baba baawukana mu shariya. Bannabbi babazze barrasul babazze n'amateeka agaawukanako na bali. Bannabbi babakkaatiriza ki? Wa barakallahu fikum. Muganda waffe abuuza nti Sheikh, abashiya be baliwa? Onyakibuuza mu lulimi luzungu. Who are the Shiites? Abashiya
be baliwa naga group of Muslims from Iran. Abashia kabinja oba kibinja ekyatandikibwawo omusajja ayitibwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Bamuyita Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Omusajja ono asulu ye, ensibuko ye, musajja muki? Muyahudi. Yayagala okukyusa obusiraamu buno ng'Abayahudi bwe basobola okukyusa eddiini y'Abanaswara. Eddiini y'Abanaswara, Banaswara bategerekeka bo be baliwa? Olwo nabuuza omanyi Banaswara naga nti Abanaswara mbamanyi be baliwa? Be bantu abasaala ennyo. Anaswara be bayita abagoberezi ba Nabbi Isa. Al-Yahud be bayita abagoberezi ba Nabbi Musa. Kati eddiini y'Ekinaswara kumpi 99 olwaleero ebirowoozo kwe batambulira bya musajja ayitibwa Pawulo. Pawulo yakyusa eddiini y'Abanaswara yonna. Eyeeyita Pawulo omutume yayagala okukyusa eddiini era yasobola okukola ki? Okugikyusa. Endowooza zonna ze batambulirako olwaleero zize. Yatandikawo Isa mwana wa Katonda, yatandikawo kamu mu busatu, yatandikawo ki? Ebyo byonna byonna Pawulo yabitandikawo. Kakati Abayahudi baayagala okukyankalanya obusiraamu naye bwali buzibu nga balina kukola nkola gye baakolamu luli ne bayingira mu busiraamu. Abdullah bin Saba najja akyusa mpola obusiraamu mpola ng'atandikira ku ki? Yatandikira ku nsonga ezigamba ti omuntu yenna bw'aba afiiriddwa ani ateekeddwa omusikira? Ani? Omwana bw'afiirwako kitaawe ani ateekeddwa omusikira? Aba mwana si bwe kiri? Akati nabbi bwe yafa ani yamusikira? Abubakari. Abubakari alina kakwate kinene nabbi. Temulanga waliwo buli azaamaanya. Omuntu yali ateekeddwa okuba omutuufu okusikira nabbi yali alina kuba Ali. Nga bwe mukimanyi nti olwaleero ensi abantu tulina ettaka gimu. Kyonna kyosiga mu bantu kimera. Oyinza okugaa nti kimera kitya? Olwali tetulina bannabbi wano ewaffe e Uganda bali bameka? Osobola okujjuza loole y'abannabbi. Tebalina bagoberezi? Babalina. Endowooza yonna gy'osiga mu bantu efuna abaki? Kati naye bwe yaleeta ekirowoozo ekyo naga ne ama omusajja ono mutuufu. Omuntu yali alina okuba omusika, yali alina kuba Ali. Nejja endowooza eyo ekula, bwe yavaawo n'aga nti Ali yali alina kuba nabbi. Naye Jibuliiru yakola obukumpanya. Omanyi nabbi yali afaanana naani? Ne Ali. Kati Jibuliiru yafuna okubuzaabuzibwa ku bana ababiri nabbi yaliwo omutuufu. Era endowooza ne bagigula. Bwe yavaawo n'agamba Ali huwa Allah. Ali yani ye Allah. Era ne Ali radiyallahu ta'ala anhu naye kennyini endowooza yagiwulirako. Era batambula mu makubo mu Madina awulira bamugaa nti anta hu gweye nagamba mani ana nzani nagamba anta Allah. Bamala okwogera nti ana Allah bwe bayogera nti gwe Allah naga subhanallah kigambo kimutaddeko nga kinene. Eriyo abantu abalina endowooza ng'ezammwe naga tuli bangi tukumanyi nti gwani. Kati najja akola kizibu kimu Ali. Yalagira abantu abo bookyebwa omuliro.
bwe baayokebwa omuliro ate nefuuka fitina naga nti eri abonereza na muliro okujjako Allah. Tukakasizza gwe Allah. Kati endowooza eyo gye yava bwetyo nejja ng'eyongerwamu ejja eyongerwamu okutuusa olwaleero weeri nga bw'oba otunuulidde eddiini ey'abashiya tetuyina kakwate nayo mu busira, kubanga buli kimu kyonna tukola ki? Twawukana mu kyo. Mu Qur'ani twawukana. Qur'ani gye tukkiririzaamu si gye bakola ki? Ne Allah yennyini twawukana. Kitegerekeka kubanga bo Allah gwe basinza abaako ebintu ebimu byamanya nga bimaze kugwawo gye bayita aqidatul bada. Allah kwandibadde nga kwolesebwa. Kitegerekeka nti Allah alina ebintu ebimu ebigwawo nga takola ki? Tamanyi. Abirabirawo nga bikoze eki? Nga biguddewo. Oyo gwe tusinza ffe. Sekyo kyokka bwe tudda ku basahaba bagamba nti basahaba bannabbi bonna bakafiiri okujjako omu oba basatu be basigala mu busiraamu, naye abasigadde bonna baki? Bonna bakafiiri. Era kyovalaba nti Ibn Taymiyyah rahimahullah yagamba nti bukyandaba bibiina byababuze sirabanga ku kibiina kyababuze nga Abashiya. N'Abayahudi babasinga, n'Abanaswara babasinga. Kubanga Omunaswara bw'omubuuza abantu ki abasinga okuba abalungi oluvannyuma lwa Isa, bajja kugamba bayigiriza ba Isa, bayizi be. Bw'obuuza Abayahudi bantu ki abasinga okuba abalungi oluvannyuma lwa Musa, bajja kugamba basahaba ba Isa, ba Musa. Bw'obuuza Omushiya bantu ki abasinga okuba ababi oluvannyuma lwa Nabi Muhammad, bajja kugamba basahaba be. Kitegedde? Kati ebyo twawukana. Mu bikolo twawukanya ddala mu bikolo. So si muki? Si mbatabi. Mu Qur'an twawukana, mu Allah twawukana, mu swala naye tukola ki? Bwe tutuuka mu kusaala esswala, bo basaala esswala zaawukana n'ezammwe. Mwali muziwuliddeko esswala ze basaala? Temuziwulirangako? Esswala zaawukanira ddala. Kana bwe kityo bwe baba bafuna wuzu tebanaaba bigere. Tebanaaba ki? Mu wuzu twawukana ebigere basiigako nga boosiiga nayo ku sokisi. Tebanaaba bigere. Ekyokubiri bwe batuuka mu kwaziina n'enjaziina eyawukana. Bagamba Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammada rasulullah, ashhadu anna Muhammada rasulullah, ashhadu anna Aliyya waliyullah, ashhadu anna Aliyya hujjatullah, hayya ala khairil amal, hayya ala khairil amal, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Mukwazina tukola ki? Twawukanye ddala. Kitegereka bwe tutuuka mu swala nazo twawukana, kubanga bwe swala basaala bbiri bbiri, bo batambuze mu nsi. Era beesembesa Nabbi yagamba nti kun fi dunya ka annaka gharibun aw abir sabila. Ba mu nsi ng'olinga ki? Oba omuki? Mutambuze. Kyobalaba nti basaala magharibi isha. Asiri bagisa ku dhuhuri. Bw'ojja ku dhuhuri oba tojja kudda ku asiri. Bw'ojja ku magharibi isha oba tokyalina. N'abamu batuuka ku kisembayo ne subuhi bagigatta ku isha. Bw'obabuuza lwaki mugatta subuhi ku isha, akubuuza nti gw'olina obukakafu nti onaatuuka ku subuhi. Nze bwe mba ngigasse mba nnina buzibu ki? Wallahi balina gharaib ebyewuunyisa bingi. Tegerekeka. Nabwe kityo nti twawukanira ddala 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 mu buli kintu kyonna. Naam, mu bufunze ebimu kubikwata ku aqaid, enzikiriza zaabwe, tasobola kusaala okujjako ng'asaalidde kataka akava e Karibala. E Karibala muwulirayo? Temuli Karibala. Kisangibwawa?
kiri mu Iraq. Ettaka lyonna lye basaalirako lirina kuva eri. Tasobola kusaalira ku ttaka lino kubanga liri najisi. Balina kusaalira ku ttaka eryayiibwako omusaayi omutukuvu ogwa Hussein muzzukulu wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati bo balina aqaida enzikiriza zaawukanira ddala ezasudwa. Eyo kiwanvuyizaamu olwa obwetaavu obubaddewo ku nsonga eyo. muganda waffe yabuze ekibuuzo ekyo barakallahu fik. Sheikh byonna byamubuuzize wabuze ekibuuzo nga kimu ebibuuzo bisatu, naye nebaza Sheikh ng'omuwalimu Allah gwabagazirizaako mu ilmu agazirize bibiri byembadde sinaba kubuuza, enjawulo wakati w'abasunni n'abashia azikonyeeko, n'ebirungi ebiri abashia bye balina akulaze nti tewali kalungi kabavaamu. Sheikh n'agamba assalamu alaikum wa rahmatullah. Sheikh ffe abakyala bambala niqaabu tulina okuzijjako singa tuba tusaala oba tuvunnama nazo mu maaso. Naam, omukyala waba ali mu ssala abikkula face, waba ali mu ssala n'ebibatu byakkirizibwa okukola ki okulaga mu ssala, amma ebisigadde takkirizibwa kubanga akola ki birabibwa oba birabika. Ng'olwaleero abakyala basaala nga ebigere tebabibisse, n'ebigere byateekeddwa okubibikka. Ntegerekeka omukyala baba asaala n'ebigere akola ki abikka. Alina okusaala nga ebigere tebirabika. Okusaala nga asaalidde mu lugoye olulinga ekkanzu y'omwami, abakyala begendereze nnyo okusaalira mu lugoye nga lulinga ekkanzu y'omwami ng'ebigere bikola ki birabika, essala eyinza obutatuuka. Tube begendereza ku nsonga eyo. Naam. Sheikh ndi musajja mubazzi, naye we tukolerawo bangi, naye singa kasitoma ajja nenjogezeganya naye n'asiima entebe etali yange ne mmulamulira akakadde kalamba, ne ngenda ewa neiba nga neiba egitunda emitwalo 60, Sheikh nenjawula emitwalo 40 namulwa ntya? Naye kennyini abuuza ekibuuzo ekyo mutima gwe ayinamu ansa. Ala kulli hal, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba totundanga kintu kyotalina. La tabi' ma laysa indak. Totundanga kintu ki kyotalina. Entebe yo si yo, kitegerekeka. Kiba kitegeeza nti otunze ekitali kikyo, eyenkola tekkirizibwa. Era ezo ssente z'oba otutte oba ozitutte mu bukyamu, tekikkirizibwa. Mulagirire eri nannyini ki, nannyini ntebe, waba akuyambye n'akuwaako alhamdulillah, waba takuwadde tawakkal ala Allah. Naam. Mukirize nkozese microphone ya Sheikh. Baganda baffe abali online bakomplainize nti ebibuuzo tebabibuulira, bawulira bubuuzi ansa zokka. Ono agamba nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nina mukwano gwange agamba nti nno luno olukuŋŋaana nga Thurayya end of year mega darusu luli bid'a, olw'okuba nti lubeerawo mu kaseera keekamu ng'abakafiiri bakuŋŋaanye mu kuzaaza Allah. Sheikh tuyambe tume kuggwamu maanyi gajja mu darasa eno. Alhamdulillah, okusooka kwa byonna wasailu da'wa oba amakubo ga da'wa agatuteerwawo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oba ne Allah subhanahu wa ta'ala ge yatuteerawo go ganjawulo. Go gaki ganjawulo, ate era go
tetusobola kugamba nti gali bid'a gazuuliddwa okuwa ekyokulabirako nga bwe tukutta akazindaalo olina kugamba nti nabbi yasomesezaako ku muzindaalo. Nabbi yasomesezaako ku muzindaalo yabaffe nabbi yasomesaako ng'asomesa basomesa abali mu Saudi baliwa yali abisomesezaako. Tulina kuba na ddaawa eri wano wokka etakola ki tatambula. Kyetugamba ku nsonga eno nti tetusobola giyita nti eno eri bid'a, tetugiyita nti eri ki eri bid'a. Lwaki? Kubanga okutuula kuno kwe tutudde tetutudde nti tukuza ki tutudde tukuza Christmas. Waliwo yazzeho nenniya nga yazze kukuza Christmas nga atudde mu ddarasa? Tewali. Ntegerekeka. Wabula baalabanga kyekiseera kitegereka kyetusobola okubanga tufuniramu abantu okubanga tubasomesa. Ng'oli bw'anassaawo nti buli Sande nina okusomesa nga tumugamba nti lwaki osomesa lwa Sande luli bid'a? Bino Allah yabituteera. Gwe oli waddembe okusalawo ennaku z'oba okola ki? Nga sahaba ayitibwa Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu agamba nti kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatakhawwaluna bil maw'idha. Nabbi yakyusanga ennaku n'atuwa n'afuna nti olunaku gundi kanzije mbasomese, olunaku gundi kanzije mbasomese. Ekisinziira ku musomesa kussaawo programu ze nti wano wenja okukola ki? Wenja okusobolera okubakuŋŋaanya mbasomesezeeko. Kati mu mbeera efaana bwetyo tetusobola kugamba nti eyo embeera eyitibwa bid'a. Wallahu a'lam. Muganda waffe abuuza nti sheekhe, mu nsi gye tulimu teramuza mateeka ga Busiraamu yani shariya. Bwe tuba tukutte omuntu yenna nga akola liwalt ali ebisiyaga, bwe tumutwala mu kkomera babaterawo ssente ezibajjayo balina ne balooya ab'amaanyi. Abange sheekhe tumulamuleko tutya? Tumulamuzeeko ng'obusiraamu bwe bugamba? Bugamba butya? Barakallahu fikum. Amateeka gonna ge tuwulira aga sharia naddala ensonga eziyitibwa iqamati al-hudud, okussa amateeka ago mu nkola, tegali ku muntu kinnoomu. Ntegereka? Tegali ku muntu kinnoomu oba nga imaamu wa masjidi n'agamba nti olwaleero tugenda kukola ki? Waliwo gwe tugenda okutemako omukono yabbye. Ebyo ebintu bibaako hakim, omulamuzi ali waggulu ku ntikko nga tabuuzibwa. Oba ntegerekeka? Naye bw'obanga gwe okyabuuzibwa ogira okyesoonyiwa. Kitegerekeka? Paka lw'olifuna amaanyi agakola ki? Era kibolaba nti Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu Makka mwali muddeko nti yatema omubbi? Tebaaliyo. Abenzi tebaalimu. Lwaki teyabasanga ku hudud? Teyalina maanyi ago. Yamala kutuuka Madiina n'abanga ye mukulembeze, kyaba atadde mu nkola teryamubuuza. Ntegerekeka? Kati mu mbeera ey'amateeka ago aga sharia tukola ekyo ekiri mu busobozi obwaffe, ekyo ekiri mu mateeka ago amanene iqamati al-hudud tekikolebwa bantu banakeera nkya ne bakubuuza nga toyina ki? Naam, tube begendeeza nnyo naddala ku mateeka agakwatagana kutema kukola ki, kuba nti ne Allah yagassaako obukwakulizo nga buki? Bungi. Tegereka? Yagassaako obukwakulizo nga bungi. Si buli muntu yenna nti asobola okukissa mu nkola. Naam. Muganda wamwabuuza agamba Sheikh ddi lwenkakasa nti gundi afudde mu nanfuusi nga bwe kyali ku Thurayya ibn al-Yaman, era nembanga nange simusaalira. Ayinza okuba nga omuyinako bukyayi gwe n'omutumba nti we munnanfuusi kammute. Ala kulli hal, ossamu kye tulina okumanya
nti kizibu nnyo olwaleero okumanya omuntu nti oyo munnanfuusi. Lwaki? Gwe bayita omunnanfuusi nze naawe tetusobola mumanya. Olaba ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyali nabbi naye tiyabamanyanga okujjako nga Allah amugambye nti oyo gw'otambula naye muki nga obubaka abujja waggulu. Ntegerekeka. Kati kikwatagana ne annifaq kubanga omunnanfuusi aba nakulayini esooka kikwewuunyisa wasalira kiba kizibu nnyo mutegeera era womumanyira nti ono munnanfuusi aba takyali munnanfuusi aba afuuse birala. Nabwe kityo si kirungi kulamula ku musiraamu gwolaba yenna musiraamu nti oyo muki munnanfuusi. Buli lwofulumya hukumu eyo ku musiraamu n'omuyita nti oyo munnanfuusi kitegeeza nti omaze ottuwa okulamula nti oyo wa muliro tagenda guvaamu wateeseganyiza ne Allah buli kimu kyonna yakikutegeezezza. Agamanya tube begendereza nnyo okuyita munno nti oyo muki. Oli ajaga nti shekhe nabbi yagamba nti ayatul munafiq ubona omunafusi lumeka wa idha haddatha wa idha wa'ada wa idha utumina. Mu hadithi endala yaga nti wa idha khasama fajar. Oyogera ki ku bubonero obwo? Obwo bubonero Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwayogerako babuyita nifaqun amali, bunnanfuusi bwa bikolwa. Obunnanfuusi bw'ebikolwa tebujja muntu mu busiraamu. Obunnanfuusi obujja omuntu mu busiraamu babuyita nifaqun i'tiqadi. Bwa bunnanfuusi bwaki bwanzikiriza ate tobumanye ggwe. Naye bw'okwata obubonero bulinga Nabbi bwabwogedde n'obuleeta olwaleero ku basiraamu tojja kusigazaayo atali munnanfuusi. Ntegerekeka. Bonna ojja kuba bano bayiye mu muliro kubanga innal munafiqina fi darki al asfal, bonna ba mu muliro. Kati ne bagiyita nifaaku amali. Tetusobola kusinziira ku yo ne tulamula ku muntu oyo nti muki. Wabula kye tulina okukola kale bwe tuba twogedde tuyinza okuga nti alimu akabonero kaki oba tomuwadde erinnya alimu akabonero naye oba tomuwadde erinnya lyaki lya bunnanfuusi. Nabwe kityo nti Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teyasobola kumanya bannanfuusi. Olaba Umaru radiyallahu ta'ala anhu naye teyasobola kukola ki. Yatuukirira Hudhaifa n'amugamba nti waayi nzibiraako Nabbi yambala mu bbo. N'amugamba nedda toliimu, naye tebaayo musiraamu yanaddamu kumbuuza kibuuzo ekyo kikomye ku ggwe. Kitegereka. Era Umaru kye yakolanga nga bw'alaba Hudhaifa gwatasaalidde nga naye adda ebbali tasaala. Bwe yalaba nga Hudhaifa nga akusaalidde nga ajja asaala. Ye ke kabonero kwe yamanyiranga nti oyo abadde munnanfuusi. Kitegereka. Wa barakallahu fikum. Mwanyina mwabuuza agamba Sheikh salamu alaikum. Sheikh wembanga njagala okufumbirwa ntuukirira ani nga nze omwana omuwala omusiraamu nga sinnafuna musajja ani gwe nnyinza okutuukirira anoonyeza omwami. Gwateekeddwa okutuukirira ateekeddwa okutuukirira oyo amulinako obuvunaanyizibwa. Amulinako obuvunaanyizibwa imba ayinza okuba taata we oba mwannyina oba omuntu yenna amulinako ki obuvunaanyizibwa asobola omutuukirira. Bwe kiba kiganye asobola okutuukirira ku bakulembeze b'obusiraamu n'abatuukirira. Nina obwetaavu bwange bwe buti nga bw'olaba omukyala eyajja eri Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amugamba njagala ompasi abigamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Nabbi n'amutunuulira okuva wansi bw'ati n'atunula waggulu n'akyuka n'atunula muli. Sahaba nanga nti ya Rasulullah olabika tomwagala nze mumpe. Nabbi n'amubuuza oyina amahale naye ate awo mahale agenda okukebera amahale nga tewali.
n'asooka asiriikirira. Nabbi namwe agenda onoonyeeyo, genda eka onoonyeeyo, yinza okufunayo akantu konna ketumuwanga amahari. N'anoonya n'abulwa. Namugamba nina nkutu yange eno. Nabbi namugamba kati bw'onejjako enkutu ate onaasigaza ki? Namugamba nti iltamisi walaw khatama min hadid, genda onoonyeekebe empeta nga ya kyuma, genda ogireete. Okitegedde? Omusiraamu yanoonya empeta neekola ki? Ku nkomere Nabbi amubuuza olinayo ku Qur'ani? Wakwatayo? Naga Qur'ani nina. Naga khalas zawajtuka bima ma'aka min al-Qur'an. Qur'ani gyolina kyala mukuwadde. Kitegedde? Ala kulli hali kikye tutegeeza mukyo nti atuukirira gwe kikola ki? Kukikwatako insha Allah ta'ala mu bakulembeze obusiraamu basobola omusalya amagezi insha Allah. Naam, assalamu alaikum warahmatullah. Wabadde okwawa ekibuuzo olunaku olw'eggulo nga omukyala ng'abuuza nti asobola saba mahare ng'asaba oli amusomeremu ku Qur'ani. Naam, abuuzizza nti kisoboka omukyala okusaba amahare n'agamba nti bba wange amahare ge mmusabye atusaaze magaribi. Kasasaaza magaribi neggwako ge mahare ge muwadde gabampadde. Abaffe yajuuzu kikkirizibwa. Ndoza kyekimu. Naam, bw'abanga ekyo kyandibadde nga kijja naye nga kijja ng'ekisembayo omwami ng'amaze kubulwa, kitegerekeka. Naye mahare kyandibadde ekintu ekikalu. Mahare kyandibadde ekintu ki? Kikalu, kirabibwako ng'oli ne bw'aba yeekyanze, kitegerekeka. Osobola okugamba nti ngenda kuddiza amahare go bikole ki? Bikome. Naye kati wa Qur'ani ogenda gasaba otya? Akuddiza eki? Magaribi oba essola gye osadde. Kyandibadde kirungi kisabe ekintu ekikalu ekirabibwako. Ekyokubiri, naamu kikkirizibwa mu mbeera eyo nga kyo kikola ki? Kikkirizibwa, naye kye tewandibadde tuwaamu amagezi. Kyandibadde ekintu nga kikola ki? Waliwo omukyala ayitibwa Sulaim. Sulaim omusajja yamuwasa, yajja n'amwogereza n'amugamba nti mithluka la yuraddu, omuntu akufaanana kizibu omugoba addeyo, naye waliwo ekiŋŋaana okufumbirwa. N'amugamba ate ki? Sente zoyetaaga? N'amugamba nti nze ndi musiraamu gwe toli. Nze ndi musiraamu gwe toli. Bo n'omala osiramuka nze khalasi biba biwedde, mba seetaaga kirala kyonna. Naye kusiramuka kwokka nti ŋŋendewa. Namwe agenda eri Nabbi otole shahada. Eyo bwe yatuuka n'asiramuka. Bwe yasiramuka amahare g'omukyalo oyo gaali kusiramuka kwa musiraamu oyo, musajja oyo. Ekiraga nti kikola ki? Kikkirizibwa mu mbeera efaananako bwetyo. Wallahu ta'ala a'lam. Sheikh abuuza olwaleero enkola yasusse ey'okusoma edduwa z'abaana abagenda okukola ebibuuzo P7 senior 4 senior 6. Sheikh edduwa ezo zizamulwa zitya mu Busiraamu? Ekituufu kiri nti Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba la tattabi'anna sananan man kana qablakum, mujja goberera enkola y'abo ababakulembera luta ku luta, hatta law dakhalu juhra dhab aw dhab la dakhaltumu, kababe nga bayingidde mu kinnya kyaki ky'enswaswa nammwe mujja kiyingira. Bamubuuza nti alyahudi wannasara, kyotegeeza tujja gobera abayahudi n'abanasara? Nabbi n'agamba nti famani alqawm, mulooza bandi be naalibadde njogerako. Kitegerekeka.
kujimu ku misiba gye tufunye ku mulembe guno egyo gimu ku misiba gye tulina kati egyokubanga tukuŋŋaanya abaana tubasabire kubanga bali bakola ki bakikola babasabira naffe tukole ki tubasabire ntegerekeka ekyandibadde ekyobuvunanyizibwa ku mbeera efaanana bwetyo kwekuŋŋaanya abaana abo tuba tubakuŋŋaanyiza kale ne tubassaamu omutima oba okubagumya engeri gye bagenda okukola ebibuuzo ne tubanyonnyola nti beesigamire Allah mu kukola ebibuuzo byabwe ntegerekeka bwe muba mugenda okukola ebibuuzo musome edduwa zino adhikaari zino allahumma la sahla illa ma jaaltahu sahla wa anta tajalu alhazana idha shita soma osabe Allah osome bismillah okola ebibuuzo byo bulungi naye kati ate kiri ku ddaala ddala tuba tulina okukolawo okusomawo Qur'ani tuyite abaseeka tuyite biki kintu kigenze kisukka bwe kyandibadde era naalibadde nkubiriza bannannyini masomero twegendereza ennyo eyo zizimu ku bidia kati ezizze empya ezimu ku bidia empya zikoze eki saba Allah tutaase amina ya rabbi Sheikh muganda waffe abuuzaga assalamu alaikum warahmatullah Sheikh nze nina ennyumba z'abapangisa ne omu ku bapangisa bange muvubuka buli lunaku akyusayo akawala Sheikh nvunaanyizibwa nfuna edhambi ku mupangisa oyo oba nedda akyusa nga gwe omulaba kyetwandibadde tugamba omusiraamu oyo ennyumba zo bw'abanga omuvubuka oyo bwati bwafaanagana ng'okimanyi akoleramu obujeemu ajeemera Allah subhanahu wa ta'ala kyokka nga naawe okimanyi kyandibadde kyabuvunaanyizibwa okulaba nga ennyumba yo bw'oba oyagala ebeemu baraka abantu abafaanana bwe batyo osobola obbeesonyiwa osobola okukola ki okubeesonyiwa bw'obanga oyagala baraka Allah agirekemu naye obanga otunuulidde kyansimbi ekikulu asasula bulungi biri tebinkwatako kasoga tebikwatako waliwo olunaku lwe bijja okukwatako nabwe kityo kiba kikyamu nnyo okulaba omuntu akola ekikyamu n'omutunuulya butunuulizi bw'oba tosobodde mugambako n'olaba nga akiremeddeko faminal afdal ekisingako obulungi kukola ki nti embeera sijja gikkiriza wano wange oyinza okunoonyako awalala naam wabarakallahu fikum Sheikh Allah yagezesa muganda waffe n'obulwadde bw'amajinni omuddo oyo ne bamujjanjaba embeera n'emuzitowako n'abanga n'okutegeera kyategeera ne bamutwala abamuli okumpi ne bamutwala mu ssabo Sheikh agenda okudda engulu nga mu ssabo bamufulumya abange omuddo oyo avunaanyizibwa nti naye akoze shiriki teyamanya bw'abanga teyamanya talina musango nga bamututteyo nga teyamanya talina ki talina musango wabula ateekeddwa okunyiigira abo bamukola ekikolwa ekyo era tateekeddwa kuba nti abeesembereza mu mbeera eyo ateekeddwa okuba nga avumirira ekikolwa ekyo kye baakola ekyomutwala mu ki mu ssabo kyateekeddwa okuba nga akivumirira era taddangaawo naaga nti bali be baakola ki be bamponya era be bantaasa okuva mu mbeera gye yalimu ntegerekeka oba olwa kati nga ye omuntu talina ki musango insha allahu taala nga ye omuntu wabarakallahu fikum Sheikh ndi muwagizi wa mupiira era gunnyumira era bwe mba mpagira katiimu kange akamaniyo magaribi n'ekasanga
nenziruka nensaala magalibi yange naye obulaadi nga tiimu yange bagitwalaganya nenziruka mu kibanda sheekhe nenkolera eyo obulaadi wange mpola mpola. Tukimanyi bulungi nti Allah subhanahu wa ta'ala assa malayika ne zibuutikira ababakola obulaadi sheekhe. Kati nange mu kibanda gye ŋŋenze gye nkolera obulaadi sheekhe malayika zigenda kujja zibuutikiremu nze nzekka. Alhamdulillah, ala kulli hal omupiira ng'omupiira bwe guba nga gutambulira ku mbeera etasukka nsalosalo za Allah tekyandibadde kibi, naye obuzibu obugulimu olwaleero nti gwasukka ensalosalo za Allah, kuba guzannya, kuba gulaba, bonna abasinga obungi basukka ki ensalosalo za Allah subhanahu wa ta'ala. Nabwe kityo omusiraamu okubanga abadde asaala essola naye nga buli lwawulira enduulu agaba bantu alaganya kitegerekeka, ali wakati w'abasaala n'abalaba omupiira yadde tagulaba butereevu. Basiraamu twegendereze nnyo ebintu byonna ebituugula okutujja ku ssola. Eno essola singa twali tumanyi engeri Allah subhanahu wa ta'ala gyayagalamu omusaaze, twandibadde tetudduka mu ssola kuddukira mubiri shaitaani byesinga okwagala. Kubanga essola munajat kwekoowola okuba wakati wo ne Allah subhanahu wa ta'ala, n'ebya Allah opapa odduke obiveemu osobole okgenda okukola ki. Olaba mbu abazannya omupiira kitegerekeka, kano kabonero tekaba kalungi eri musiraamu, akakabonero tekaba kalungi. Noga nti akanziruke avikari ngende nga nsogerere wali nga bwenda baki billah aleika ddala oyino enniya ereeta avikari nga enniya eraba mupiira wali osobola bigatta. Ma jaala Allahu lirajulin fi qalbayni fi jawfi, tosobola kubana emitima ebiri, guno guli ku adhikari guno guli kuki, olina okubaako ekimu kyoliko. Kyobalaba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugaana okusaala eswala ng'emmere kuli miki. Lwaki? Birowoozo byokudduka mu swala, ojja kusaala ng'eno olowooza mmere. Agaana okusaala nga masjidi erimu ebifaananyi ebikubuzaabuza, sooka ojja ebikubuzaabuza naye ojja noola omusiraamu asaala TV emuli mu maaso. Abaana atera okugenda ku ruku ne wajja akanyuma n'ayongeramuuko katono asooka akamaliriza. Ayi swala hathi, oba osaala swala ki? Wallahi swala tugiwe ekitiibwa, tugulumize swala, kubanga mu busiraamu teri mulimu Allah subhanahu wa ta'ala gwajja kusooka kubuuza okujjako ki? Swala. Awwal ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyama min amalihi, ejja kuba ki? Swala mirimu gyo. Nabbi yagaa nti fa in saluhat, Allah bwali kusaasira eswala yo nebanga eyiseemu, ebisigadde oliba oyiseewo. Naye eswala bweribaako obuzibu fakad khaba wa khasira, oyolekedde emitawaana. Kati ebizitoyo eswala yo ye musiraamu okumala okusaala eswala n'oleeta istighfar ng'otudde awo oli. Lwaki oleeta istighfar olowooza ng'omaze okusaala? Taksir, waliwo obukendeevu bwokoze mu swala, ofunye ebirowoozo, ofunye biki. Adhikari zino ze ziyamba eswala yo okuzitowa. Negwe olumaze okusaala salaamu ey'okubiri ogitodde otunula wali ngatto.
essola tugiwe ekitiibwa. Assala assala mu bintu byonna nabbi sallallahu alaihi wasallam byassaako essira yassa kuki? Sola. Tetugayalirya sola guno mupiira gwa kaseera buseera naate esola ejja kubaawo. Ebiseera ebimu muba mu bibanda mulimu bano abanywa obuveera kyegerekeka ene bakusammuliza obuveera ate bwomala nojja osaala esola nga olaba ebintu tebikwatagana. Wallahu mustaan. Muganda mwabuuza agamba shekhe ndi mukozi wa gavumenti naye nsasulwa emitwalo 2 aleka yadde ategeeza miliyoni 2 okusinga kyawandise wansi ne shekhe omu yagamba nti nsasula ezaka. Shekhe nkole ntya ku sente ezo kwensasula ennyumba mwensula kwensasula ne tuition wa university abange empeeko zaka? Oyo mugagga miliyoni meka? 2. Mitwalo 2 miliyoni 2. Bwegiba emitwalo 2 mwavu. Mitwalo 2 abaki? Abamwetaavu. Bweziba miliyoni 2 nga buli mwezi azifuna miliyoni 2 ate ekikirala. Naye kati zaka y'omusaala. Zaka yaki? Y'omusaala. Omuntu afuna omusaala zakaye bw'aba wakuwa zaka yandibadde akola ekimu ku 2 ekimwanguyira. Okukwata sente ezo zofuna buli mwezi nozikubyamu omwaka ziba sente mmeka? Ntegerekeka. Bw'omala okuzikubyamu n'omanya nti nfuna kale miliyoni 1 kale kitono nnyo miliyoni 1 mu mwaka ziba sente mmeka? Miliyoni 12. Siwe kiri? Bw'omanya nti zimba miliyoni 12 zijja kunnema okuŋŋaanya. Zijja kunnema okuŋŋaanya. Ekkuba erisinga okuba eryangu ku nsonga eyo ogamba nti miliyoni 12 singa omuntu abadde wakuwa zaka ziba sente mmeka? Okwata miliyoni ezo 12 n'ozigabizaamu 40. Ntegereka? Bw'ogabizaamu 40 ofunye mmeka? Ababala twale meka? Girimu 3. Kitegerekeka? Ngomanya nti omwaka omulamba Allah neetaagako emitwalo 3 ku miliyoni ezo. Ati nsobola okukwata ku musaala gwange akakadde ne ŋŋamba nzigyeko emitwalo 3 nga wadde zaka kati sibanjibwa. Mwaka gwonna kambeewo nga sibanjibwa zaka. Eryo ekkubo liba lyangu. Oba si ekyo n'ogamba emitwalo egyo 3 kangigabizeemu mu nnaku zino mu myezi gino emeka? Buli mwezi ngende nga ntemako. Ntegerekeka? Naye ekkubo libaawo. Abamenyi baalisawo okugamba ku makubo g'okujjamu zaka eyo yaki? Ey'omusaala. Kati kiba kikwanguyidde ku byonna kyokola. Bwe zibanga zonna nga bw'ozifunye tosigazaawo yadde. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti la sadaqatan illa an dhahri ghina. Teri zaka eweebwa okujjako nga olina kyosigazaawo. Kitegerekeka? Kubanga tolina kyosigazaawo kyo kitegeeza nti tokakatibwako. Na Shekhe mbuuza nina omusajja anjogereza naye obuzibu bwe tasaala okujjako ejjuma yokka. Omwami ono ayagala kumpasanga mukyala wa 2 agamba ayagala nnyo omukyala alina eddiini ate yenze. Shekhe nzikiriza okumufumbirwa. Bwe mugamba nti saala aga nti nja kusaala naye sinnatuusa okujjako ejjuma. Omukyala yandibadde yeebaza Allah okubanga amulaza omusajja kikyali. Yandibadde yeebaza ani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kati ye Allah enkola yakulaga bw'amala okulaga kati kiri gy'oli byonna by'onaasinkana ojja gamba nti namanyirawo
naye ngaokumanya tekukyagasa. Kati omwami afaanana bw'atyo, manya nti agenda kukumenya era ojja mumufunamu obuzibu bungi nnyo. Bw'anaamala okukutuusa, kitegerekeka, eyo eddiini gy'olina Allah batakusaasidde ajja gisiimuula mpola mpola okukkakkana nga naawe yali asaala nga naawe tokyasaala ng'osaala muzimu. Kitegereka, omukyala yeetaaga nnyo okuba n'omwami asaala. Afazaali omwami asaale, omukyala abe munafunafu. Naye bwe kisangibwa nga omwami munafu mu byeswala, ate omukyala bw'agamba kunafuwa, la hawla wala quwata illa billah. Tegerekeka, kubanga bo balinamu akaseera ke bafuna ne batasaala. Akaseera katera obbagayaza ebiseera ebimu okujjako Allah babasaasidde. Bw'awummula atera okuwummulira ddala mwezi mulamba. Katube begendereza nnyo. Omukyala omwami bwabanga esswala kizibu kye, oyo mwesonyiwe. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluqahu. Nabbi yagamba nti omuntu musiimengako ebintu bibiri, dinahu wa khuluqahu. Ate atasaala yena ddiini ki? Oba wesula mu buzibu. Mwanyina mwabuuza, Sheikh nina omwami wange mwagala nnyo ate naye bw'atyo anjagalira ddala. Naye ekizibu kye nnina, mwami wange yeddira mamba ate ne maama wange yeddira mamba. Kitamwa maama awira akitamwa. Bwe naamwabulira, Sheikh omwami ayinza okwetuga. Nkole ntya Sheikh kuba omwami mwagala? Kyetujja mugamba, ekisooka kya byonna, omuziro ogumu mu busiraamu, ebyo ffe tetubimanyi nnyo mu busiraamu. Kitegerekeka, okugamba nti ono wammamba n'oli wammamba, ebyo obusiraamu tebubimanyi. Ebyo Allah yabissaawo litaarafu basi, kusobola kukola ki? Kumanyagana kye kyokka. Naye ojja kulaba Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, Nabbi akwata muwala we amuwa Ali. Amuwani Ali ne Nabbi baali beeyita batya? Taata wa Ali ayitibwa Abu Talib. Abu Talib taata wa Nabbi omuto. Ntegerekeka, Nabbi sallallahu alaihi wasallam akwata muwala we amuwani Ali. Kitegerekeka, kati wane waffe n'omala okikola ekyo bakiyita ki? Si bya Buwarabu, wabula eddiini y'Obusiraamu tekigaana. Era bwe mukigaana ne mukiharamisa, omusango gwe muba muyina ewa Allah munene, kubanga tetukkirizibwa kuharamisa kintu Allah kyataharamisanga. Olaba yagamba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lima osinzidde kuki? Lima tuharrim ma ahalla Allahu lak. Sinzidde kuki okuharamisa ekyo Allah kyahalalisa? Kitegereke, anga Nabbi yeta kimanyi. Kati babanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah nenyezza bwatyo, ate butya onagamba nti ekyo kiri haramu ewaffe. Buli lwekifuluma kiri haramu ewammwe nga tekiri haramu mu Qur'ani, tekiri haramu ewa Nabbi sallallahu alaihi wasallam, oba ozzizza ogumu ku misango eminene, oba oliawo egisinga ne shiriki. Allah bwe yali asengeka amazambi amanene, ezambi lyasembyayo okuba eddene, zambi ki? Nedda. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kwe kwogera ku Allah ekintu kye mutayinaako irimu, nogamba kiri haramu naye nga tekiri haramu. Lyezambi erisinga ne shiriki. Ntegerekeka,
kati tulina okuba begendereza ku nsonga eyo kino kiri halali kino kiri haramu. Ekiri halali kyekyo Allah kyeyafuula halali, ekiri haramu kyekyo Allah kyeyafuula ki kyatafuula haramu tetukifuula haramu, kyatafuula halali tetukifuula ki halali. Naam, mukkirize nga tugenda mu magaribi nsembyeyo ebibuuzo bino bibiri. Ono muganda mmwe mukkirize muyise ekibuuzo kyali ku online. Ali kata angambye Jibril Mutasa Kafeero agamba mbuliza Sheikh Abdul Karim nti omuvubuka singa awasa omuwala naye ng'omuwala yafiisa bazadde be bombiriri ng'abadde abeera wa ssenga ne musabayo, senga n'aŋŋamba ne tufuna omuntu ng'omuwalimu oba imamu ekitundu n'aba nga yatuwooye yamugabye, wayita emyaka abazadde ne balabika ne bagamba nti ate baafa. Sheikh abazadde ne bagamba naye insha Allah mugende mu maaso n'obufumbo bwammwe, nikaahi eba ntuufu oba tusooka kugiddamu? nikaahi teddibwamu, nikaahi eba tekola ki teddibwamu, kubanga eba yatambula mu makubo matuufu, eba yatambula mu makubo matuufu, eba teteekeddwa kukola ki kuddibwamu, kubanga kyakolebwa nga tebamanyi nti ki webali. Kitegerekeka kati ate tetusobola kubusazaamu, kati tuba tubusazizaamu tuba tutegeeza nti babadde mu ki, babadde mu zina, babadde mu bwenzi. Kitegerekeka kati bulina kugenda mu maaso insha Allahu taala. Naam, mwanyinaffe abuuza ekibuuzo kino kizibuzibu naye abuuzizza nti omukyala abadde fisitula akkirizibwa okugatta esswala, era esswala ku swala endala bw'aba akkirizibwa buli swala afuna wudhu oba eyo wuzu emu gy'akozesa? Naam, mu gundi bakiyita istihada oba ekikulukuto. Omukyala babanga ayina obuzibu obwo akkirizibwa okugatta esswala, naye bagiyita jamuun suuri, jamu suuri. Mundabika kugatta naye ngaekituufu tekuba kugatta. Akikola atya? Addira swala zino ezigattibwa dhuhuri ku asiri, akeereya dhuhuri, kitegerekeka, n'agikeereya katugeze ebeebulayo eddakiika nga 10 eggweko, n'asala dhuhuri, manya n'asala dhuhuri butereevu, n'ayingira mu asiri. Mundabika jamu abanga agasse mu kifaananyi kugatta, naye ate buli swala eba gisadde mu kiseera kyayo, kyebayita jamu suuri, mu kifaananyi kugatta naye nga asula batagasse. Kati kiba kitegeeza nti wuzu emu esadde swala mmeka? 2. Ekyakkirizibwa okukikola bw'atyo, kitekina mutawaana insha Allahu taala. Buli swala bw'aba asazeewo okuba nti buli swala gisaalira mu budde bwayo, kiba kitegeeza nti buli swala ateekeddwa okukola ki? Okufuna wudhu. Naam, si kufuna wudhu wabula kunaaba, ateekeddwa okuddamu anaabe yenna alyoka asaali. Naam, abalina kunaaba. Wabarakallahu fikum. Ku kibuuzo ekisembayo ku fisitula, era mwanyinamu abuuza nti Sheikh bwekibanga nfuna wuzu tukitwale nti kunaaba nga Sheikh bwati si kukitwala, Sheikh atugala si wudhu nga ono bwakibuuzizza. bwe mbanga naaba ku buli swala, abaffe Sheikh bwe mba nsala taraweehe, nze owa istihada owa fisitula oba ekyalaalo mu Luganda, Sheikh lwentola salaamu mu taraweehe raka 2 nzireyo naabe? Tekikwetaagisa, kubanga eswala ebalibwa nti ekyali emu, eswala eba ki? Eba emu. Era kifaananako ayinza kuba musajja nga sina mukazi, wabula nga yalwala okutonnya, omusajja nga omusulo gutonnya, kitegerekeka, oyo naye esswala ye bw'aba asaala esswala, buli swala ateekeddwa okufuna wudhu, buli swala ateekeddwa okufuna ki? Wudhu. Ntegerekeka, bw'abanga buli swala ateekeddwa okufuna wudhu,
ewuzu emu esaala swala ki emu ne sunna zaako asobola okusaala qabliya nasaala sunna manya farada nasaala ne baadiya eswala egenda okuddako naye ajja kufuna wudhu kitegerekeka bwati bwatekeddwa okukola noono olwokuba nti tarawehi eswala ebalibwa nti yemu kitegerekeka tatekeddwa kuba nti buli raaka ajjuza wuzu munjogera enyango oba afuna wuzu emu ebemala insha allahu taala وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير. tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atusembadde abawuliriza abagoberera ekyo ekisinga okuba ekirungi. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atugase n'ebyo byatuyigiriza era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atusonyiwe byonna ebiba bisobye. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abenga abalwadde mufa abawonya, abalina obuzibu Allah amalira obuzibu bwabwe, abeetaavu Allah abamalira obwetaavu bwabwe. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tusitula amadaala ku dunia ne ku akhira. Tusaba Allah abenga atumalira mu mbeera zonna. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akadde kano ketuwaddeyo akasse ku minzaani y'emirimu gyaffe emirungi, yawma la yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin. Mwebazizza nnyo mukulu wange Sheikh Abdul Karim Mugendera hafidhahullahu wa ra'a.